Mwami Nsenene ne banno ebigenda mu maaso mubire bakyuka musirise mwe mufuuse emboozi ewaka ne mu butale batandise n'okugerengera empaatiike mbwawo olwatuuka enseenene ne zitya ekonome oba si kyo budde okugiwangula mu masaza kaapu kyabalumye ko mmwe essanyu nammwe kamulitumme abalala nti enseenene enkazi zirinda transport money kabaka singe nga zaamira empeke za famire. Aha nawulidde n'abaana ba booda mbu gwe baalonda si yafuga kyova olaba n'enseenene mmye mbu oba si kyo ng'enseenene baazifuuyira nga bwe baafuuyira enzige. Abaana boogera ebigambo ku mutimbagano wano mbu abakyayina enseenene baazigula bazirireyo ku bizinga. Nawulidde n'abasaaga nti tabanga Katonda yanyiiga. Byampuna omwana yatumazeeko ekyewungula mbu okujja mulinda mbaga ya kyabazinga. Mwami Nsenene mutujje mu maziga. Abaana batokumuka omugambo baaba mbu Mwami Nsenene ne banne beekalakaasa lw'amabaati ge babba. Mbu simanyi enkuba ennyingi etonnya ennaku zino yeebagaanye okujja mbu mutemukubwa nkuba. Mwami Nsenene mbu wamma eddagala lyayona ye mubiikira nammwe ne mwekuba. Temutusiriikirya nammwe mubeeko kye mutugamba. Oba gavumenti yabazimbira nga mwafuna amayumba wabula kye mutukoze omwaka guno kyakutulabisa ensi yonna etulaba.